mwase mtia abalunji mwe baliko kumira ku Projourn Media TV gwe atana bakulabika nti subscribing ato yunge ko tusobola kulabika nti natera tukuongera yo mubulamba lamba njako kutegeza encha iyo naku olalero nti amuliga fa entertainment sakona gaga sports gasanya ku Projourn Media.com wali amaulile amalunji enyogo tasanya kulabika tina tero gena maso osuwe atera nkutumira ko gwe aliye kata Dubai Saudi Arabia Bahrain Yomani yonejo sinze kulabika nti tuuliriza we bale nyo kulabika nti natera ogena maso nokuuliriza chokola cha tabu nyo nawe munayuka nti ko mide mugwanga to Uganda we bale nyo kulabika nti natero gena maso nokutuuliriza tusima tusimira tera njako kutegeza nti omukulu Isma Olaxess amanyikidwa nga Jajja Ichuli amanyikidwa nga omuwagizi oba blogger wa president Yoweri Kaguta Museveni kungwa yakuwatidwa era mu kiseera kino ali mabega wa mitayimba ja pochira ku CID Headquarters olunako olwalira genda kulabika nti natera atwalibwa mu kuwozesebwa olunako olwalero oluvannyuma lw'okukola video ezitategerekeka mabega ka onakutusaako era yali akamala zikola n'alwala ne nkutusaako ne kugamba omukulu mulwadde nnyinyinyo era yagambye yetaga bamusabire asobole okulabika nti natera asuuka bwe batyo bamunoonyerezaako ne bamukuwata agenda kulabika nti natera atwalibwa mu kkooti awozesebwe yagenda maso n'ategeeza nti abatega bo mu bitundu ebitali bimu wano mu Kampala bagende maso atera nga bazitega n'abategeeza nti banaye muzikwateko muzitekeko ne ku chaches kubanga buli mubeera nga muzitadde awantu awatetegereka bagamba nti abasiraamu bagenda maso n'okulabika nti batega bo mu ggwanga lyetu Uganda n'ensonga ye muzitekeko ne ku chaches omukulu n'asobole naye okutegera nti no si basiraamu bokka be bali mu kintu kino eky'okutega bomu bwatyo nagenda maso n'ayogera ebintu bingi nnyonnyonnyo n'ategeeza ye nga wakoyo kulabika nti natera akolera omukulu no president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni n'olw'ensonga eyo omukulu ono sawa zino wenjogere agenda kulabika nti natera agenda awozesebwe abitebye bulungi nnyonnyonnyonnyo aveeyo akakase ensonga zenga we yazogera agenda kulabika nti twakitegeddeko nti agenda kulabika nti oluvannyuma lw'okubeera mu kkooti agenda kulabika nti natera atwalibwa Kitalya gye tutaba kulabika nti natera tukakasa naye ffe wano ku Projourn Media TV tujja kuba tukutusako buli kimunga we kino kulabika nti natera kigenda maso kubanga ffe twewayo okuweereza nga tetwerekerezaayo n'omulundi n'ogumu n'olw'ensonga eyo omukulu ono mugende maso nga mumusabira kubanga ebibye kati ate nabyo birabika nti bitandise okulaba nti bitandise okubeera nti bibi nnyo ddala kubanga gwe yali yakagamba nti mulwadde era ne tulaba n'ebifaananyi nga mu butuufu yenna yeebase omusawo amutaddeko kanula ali mu budaabuda n'olw'ensonga eyo mugende maso mumusabira ate ensonga yemu wuuyo ateereddwa emabega w'emitayimbwa tetumanyi kikiddako naye tugende maso nga tusabira omukulu ono kubanga ebibye byandibanga si birungi n'akamu n'akatono kubanga kakati agenda kulabika nti natera awozesebwa amala okuwozesebwa nga nkugambye ekiyinzika okutwalibwa ayinzika okulabika nti natera agenda Kitalya naye kye mbasaba kimu mugende maso nga mumusabira n'ekyokkola mwena mukimanyi osobola okubaako kyotesa ku nsonga eno yanyininyininyini ey'omwami ono Ismah Olaxess ono bloga wa president Yoweri Kaguta Museveni tujja kuba natera tukwongera mawulire amalala mangi nyinyo tusanye kulabika nti natera ova ku Projourn Media TV kamalosoka onyo kutwendutwa mazi wanu kanzije.